Essula 14. Mugobererenga okwagala, naye mwegombenga ebirabo eby'omwoyo, naye ekisinga mubuulirenga. Kubanga ayogera olulimi tayogera eri bantu wabula Katonda, kubanga si wali awulira, naye mu mwoyo ayogera byama. Naye abuulira ayogera eri abantu ebizimba n'ebisanyusa n'ebigumya. Ayogera olulimi yeezimba yekka, naye abuulira azimba ekkanisa. Kale mbaagala mwenna mwogerenga ennimi, naye waakiri mubuulirenga. Era abuulira y'asinga obukulu ayogera ennimi, wabula ng'ategeeza, ekkanisa eryoke ezimbibwe. Naye kaakano abooluganda, obanga ndijja gye muli nga njogera ennimi, ndibagasa ntya bwe siryogera nammwe, oba mu kubikkula, oba mu kutegeera, oba mu kubuulira, oba mu kuyigiriza. Era n'ebitali biramu ebireeta eddoboozi, oba ndere, oba nnanga, bwe bitaleeta kwawula mu kuvuga, kitegeerwa kitya ekifuuyibwa oba ekikubibwa? Kubanga n'akagombe bwe kavuga eddoboozi eritategeerekeka, ani alyeteekateeka okulwana? Bwe mutyo nammwe bwe mutaaleetenga mu lulimi eddoboozi eriwulikika amangu, ekyogerwa kinaategeerwanga kitya? Kubanga mulyogerera mu bbanga. Mpozi waliwo mu nsi engeri z'ennimi bwe ziti, so si wali ngeri eterina makulu. Kale bwe simanya makulu ga ddoboozi, ndibeera ng'ajoboja eri oyo ayogera, n'oyo ayogera alibeera ng'ajoboja eri nze. Bwe mutyo nammwe, kubanga mwegomba eby'omwoyo, mwagalenga okweyongera olw'okuzimba ekkanisa. Kale ayogera olulimi asabenga, ategeezenga. Kubanga bwe nsaba mu lulimi, omwoyo gwange gusaba, naye amagezi gange tegabala bibala. Kale kiki? Naasabyanga omwoyo era naasabyanga n'amagezi, naayimbyanga omwoyo era naayimbyanga n'amagezi. Kubanga bw'osaba omukisa mwoyo, abeera mu kifo ky'oyo atamanyi, anaddangamu atya nti, Amiina, olw'okwebaza kwo bw'atategeera ky'oyogedde. Kubanga ggwe weebaza bulungi, naye omulala tazimbibwa. Neebaza Katonda, mbasinga mwenna okwogera ennimi, naye mu kkanisa njagala okwogeranga ebigambo 5 n'amagezi gange, ndyoke njigirizenga n'abalala, okusinga ebigambo 10 mu lulimi obulimi. Abooluganda, temubanga baana bato mu magezi, naye mu ttima mubeerenga baana bawere, naye mu magezi mubeerenga bakulu. Kyawandiikibwa mu mateeka nti, ndyogera n'abantu bano mu bantu ab'ennimi endala ne mu mimwa gy'abannaggwanga, era newaakubadde bwe kityo tebalimpulira, bw'ayogera Mukama. Ennimi kyeziba zibeera akabonero, si eri abo abakkiriza, wabula eri abatakkiriza. Naye okubuulira tekubeera kabonero eri abatakkiriza, wabula eri abakkiriza. Kale ekkanisa yonna bw'ebanga ekuŋŋaanidde wamu, bonna ne boogera ennimi, ne wayingira abatamanyi oba abatakkiriza, tebaligamba nti mulaluse? Naye bonna bwe babuulira, ne wayingira atakkiriza oba atamanyi, anenyezebwa bonna, asalirwa bonna omusango. Ebyama eby'omu mutima gwe birabisibwa, era bw'atyo alivunnama amaaso, n'asinza Katonda ng'ayogera nga Katonda ali mu mmwe ddala. Kale kiri kitya, abooluganda? Bwe mukuŋŋaana, buli muntu alina oluyimba, alina okuyigiriza, alina ekimubikkuliddwa, alina olulimi, alina okutegeeza. Byonna bikolebwenga olw'okuzimba. Omuntu bw'ayogeranga olulimi, boogerenga 2 obanga bangi 3, era mu mpalo, era omu avuunulenga. Naye obanga tewali avuunula, asirikenga mu kkanisa, ayogerenga mu mmeeme ye era ne Katonda. Ne bannabbi boogerenga 2 oba 3, n'abalala baawulenga. Naye omulala atudde bw'abikkulirwanga, eyasoose asirikenga. Kubanga mwenna muyinza okubuuliranga kinnoomu, bonna bayigenga, era bonna basanyusibwenga. N'emyoyo gy'abannabbi gifugibwa bannabbi. Kubanga Katonda si wa kuyoogaana, naye wa mirembe, nga mu kkanisa zonna ez'abatukuvu. Abakazi basirikenga mu kkanisa, kubanga tebalagirwa kwogera, naye bafugibwenga, era nga n'amateeka bwe googera. Era bwe baagalanga okuyiga ekigambo, babuulizenga babbaabwe eka, kubanga kyansonyi omukazi okwogeranga mu kkanisa.
oba gye muli ekigambo kya Katonda gye kyava, oba kyatuuka eri mmwe mwekka. Omuntu yenna bwe yeerowoozanga okuba nnabbi oba wa mwoyo, ategeerenga bye mbawandiikira nga kye kiragiro kya Mukama waffe, naye omuntu yenna bw'atategeera aleme okutegeera. Kale baganda bange, mwegombenga okubuuliranga, so temuziyizanga kwogeranga nnimi, naye byonna bikolebwenga nga bwe kisaana era mu mpisa ennungi.